mu mirembe egisooka 17 tutandikire ku 14 awo lulituuka ennaku zo bwe zirituukirira n'ogwana okugenda okubeera wamu ne bajjajjaabo ne ndyoka nnyimiriza ezzadde lyo eririddawo oluvannyuma bo eririva mu batabani bo era ndinyweza obwakabaka bwe oyo yalinzimbira ennyumba era ndinyweza entebe ye emirembe gyonna nze naabeeranga kitaawe naye anaabeeranga mwana wange so simujjengako okusaasira kwange nga bwe nakujja ku oyo eyakusooka naye namutuuzanga mu nnyumba yange ne mu bwakabaka bwange emirembe gyonna n'entebe ye eneenywezebwanga emirembe gyonna ng'ebigambo ebyo byonna bwe byali era ng'okwolesebwa okwonna bwe kwali bw'atyo Nasani bwe yagamba Dawudi. Very good. Endagaano eno Midyeta yali Nathani. Midyeta waaye Nathani. Okay. Katonda yagyogera eri Dawudi ng'ayita mu Nathani. Ye yabanga nnabbi eri Dawudi. Baali beesiimye tiyabanga ne nnabbi we. Yabanga n'omuntu ayogera eri obulamu bwe. Kakati amugamba endagaano eno yalina primary factors or features nga 6 ku 7. Ekisooka endagaano eno yali eraga nti Katonda agenda okuteekayo obwakabaka mu Isirayiri obuli physical a kingdom. Isirayiri egenda kubeera established nga kingdom eteredde. Era endagaano eno ekintu ekyokubiri kyeyaliko yali endagaano egenda okwestablishinga royal dynasty, obwakabaka nga bwa kiseera bwa bbanga eddene atyo nga bwakabaka olulangira oluli olufuzi. Era endagaano eno y'emu ye yali eraga yalimu ekintu ekiraga nti tegenda kukoma. It is going to be perpetual. Nakyogera wanene nti terikoma era terigwawo. Eyo ensonga nkulu nnyo okugirowoozaako mwe mwenna abazze ba students ba Covenants, okugirowoozaako endagaano eno kitegenda kudiba teggwawo. Era buli woddira ng'ekitabo kya Zabuli zonna noziteeka mu ndagaano enkadde oba mufu oba si kituufu ekyo ekiba kituufu. Era n'endagaano yeeraga nti Yerusaalemi yegenda okubeera spiritual center for Israel, yetabiro ery'ebyomwoyo ebya Isirayiri. Teri ggwanga litakkiriza mu nsi yonna ti Yerusaalemi we wasinga obutukuvu. Kawe Busiraamu bukkiriza ekifo ekisinga obutukuvu kiri Yerusaalemi. Era ekibula temulowooza nti we basala nga banoonya ekibula gye batunula Makka, batunula Yerusaalemi. Abo Abasiraamu boolaba osanga n'ekintu kye bayita obutukuvu bukwatibwa kukinga bubamu engeri magnetic nga tobukkiriza naye ng'era olingizaayo. Kale bo baafuna omukisa ekyo ekyokuba nga balingizaako abatukuvu from a distance naye nga tebajja kukola buki butukuvu. Bakola by'e Makka ne balingiza mu Yerusaalemi. Era ebyo wali omuzikiti gwe bayita Masjidi Aramu, omuzikiti ogw'emizizo. Akati mikwano gyange ekyo kyalimu ku bisuubizo ebyo ebiri mu ndagaano. Era mu ndagaano eyo bw'ogisoma yonna kubanga eri super saturated mu Bayibuli, mu byomumirembe, mu biki, mu Zabuli, yesinga obugazi mu ndagaano zonna zetumaliriza nezetutannabaayo yezisinga obugazi. Kubanga eri muri vekikolo mu Dawudi mu Yese ekikolo ekyo ne kibanga yali mukama kiri bale amatabi obwe bityo byonna biva mu eyo. Kakati endagaano eno tempo yeyalina okuba akabonero. The physical sign, the physical symbol was the temple. Yeekaalu. Era Solomon yali agenda okuzimba. Otyo Solomon yali agenda okugizimba oba Dawudi.
Solomon mutabani wa Daudi. Mutabani wa Daudi. Sasa Daudi yali agenda kizimba ne bamugana. Bamugana. Atozimbira. Ayiwo Musayi. Nayo Musayi. Yayiwo Musayi ne bamugamba. Yayiwo Musayi. Endagaano eno it was unconditional. Teyaliko nti bw'onaakola kino n'akukola bwenti. Sindagaano ya bw'otaakole kino n'akukola bwenti. Otyo. Temuli ligolizimu. Temuli ligolizimu. Endagaano eno ya Dawudi. Endagaano eno ekifugamu nga bw'owulira nga bw'olaba bentatu nga bwefuga mu ndagaano enkadde eya Musa. Eno endagaano ezikifugayo ate magezi. Eno magezi. Magezi. Era yona ge gagifuga, ge gagipromotinga, ge gagyongerayo. Era ebigambo awo ebikkaatiriza amagezi we byatandikira oluvannyuma lw'endagaano ya Dawudi. Ng'amagezi gassibwamu ku luno ekitiibwa nnyo ekigambo kino eky'amagezi. Era mu byasuubizanga nakiri kye tusoma mu Yeremiya 3:15 nti ndibayimusiza abasumba abayimusiza okutegeera n'okumanya. N'amagezi yali ayogera ku ba Dawudi mu maaso atuuka n'ayogera mu Yeremiya nti ndibayimusiza Dawudi. Yali ayogera ku Dawudi. Kakati endagaano eno etuuka n'efuuka ng'amagezi ye wheel agakwetambulira. Ebintu bino byonna bikulu nnyo okubitegeera. Ensonga endala ezinakwata ku ndagaano eno kubanga yo tugenda gyogera ate tugimalirize. Tugenda gyogera tugimalirize. Ekirala eky'amakulu mu ndagaano eno mwe basuubiriza Mesaya. Yesuubi yali eraga ng'erina ebisuubizo ebyaliwo ku mulembe gwa Dawudi n'ebisuubizo ebyali bigenda okuddako nga bya mu maaso. Kyeva ebeera ey'enkizo nti ebisuubizo byayo ebimu byaliwo mu budde obwo, ebirala nga bigenda kubeera mu maaso. Endagaano ya Dawudi. Endagaano eno yali yagwa era awamu gye bayita Wema. Yali yagwa. Kati gye boogera nti Wema ya Dawudi eyagwa, nti gizimba Wema ya Dawudi eyagwa. Ekyo nno ndowooza kye tujja okusoma mu Amosi. Somayo essuula ey'omukaaga layini ya 5. Ekiri mu Amosi. Tusomeko mu Amosi essuula ey'omukaaga layini ya 5. Agamba oba sooka nsomera ey'okusatu. Agamba mwe abateeka ewala olunaku olubiri ne musembeza kumbi entebe ey'ekyejo, abagalamira ku bitanda eby'amasanga ne begolera ku biriri byabwe, ne bali abaana b'endiga ab'omu kisibo n'ennyama nga bazijja mu kisibo, abayimbira ennyimba ezitaliimu mu ddoboozi ery'ennanga, abeegunjira ebintu ebivuga nga Dawudi yaabo. Kakati bo Dawudi awo ebintu byali bimaze ng'aluuzinze byonna. Era ekyagikuba endagaano eno Wema ya Dawudi okutuuka okugwa tumale okusoma ng'egudde. Kakati sooka nsomere essuula ey'omwenda. Amosi 9 olunyiriri ojja kuva ku lwa olunyiriri ndowooza va ku lwa meka va ku lwa 16 awo. 16 luwerako. Amosi 9 olunyiriri 9 va ku 9 ogende mpaka ku 10. Agamba kubanga laba ndiragira era ndiwewera ennyumba ya Isirayiri mu mawanga gonna ng'eŋŋaano bwewewerwa ku lugali, naye tewaliba nakaweke nakamu akaliba ku ttaka. Abalina ebibi bonna ab'omu bantu bange balifa n'ekitala. Boogera nti obubi tebulitutuukako so tebulitukulembera. Lunaku olwo ndisimba eweema ya Dawudi eyagwa, n'enziba ebituli byayo, era ndisimba ebibye ebyagwa, era ndisimba nga mu nnaku ez'edda. Very good.
kati bwagamba nti ndizaawo wema ya Dawudi yagwa declaration tukifiira wano nti wema ya Dawudi oba endagaano oba Davidic covenant yali yagwa yali yasaanawo nga tekyalimu makulu era ne kukuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo wadde yali afubutuka mu kikolo ekyo yali ava mu layini eyo naye wena eno yali characterized by instruments n'okuyimba yalimu ebivuga n'okuyimba kakati ennanga zatuukanizibwa ne kuba ku miti nga tebakyayimba wema egudde music takyaliwo Yesu azaalibwa era obudde Yesu bwe yamala bayibuli eyogera omulundi gumu bwe yayimba Yesu yayimba bayibuli egamba awo bwe baamala okuyimba Yesu n'agenda wano bwe yatuuka wano bwe baamala okuyimba kati ffe tukkiriza naye yayimba kubanga ndi mugjeeko nagamba ngo ojjeeko Yesu yali asirisi awo kawuka n'abatume be ye quotation yokkaawo eyogera nga bayimbye naye bwe tutuuka Bikola by'Abatume essuula ye15 Bikola by'Abatume 15 layini okuva ku 16 agamba bw'ati agamba oluvannyuma lw'ebyo ndikyuka ndizimba nate wema ya Dawudi eyagwa okumenyeka kwayo ndikuzimba nate era ndigigolokosa neyongereyo omusumo kuba yaabwe kakati wano we tuba tubanyonnyola olwokuba twagala kusoma tekisiti yonna nti waliwo empaka ezali mu Yerusaalemu empaka zino zaali z'amateeka era wano eno Bikola by'Abatume 15 bonna n'abaana ba sekendule abasoma CRE bagimanyi gye bayita Jerusalem Council, the first council. Kati Jerusalem Council namba abasoma CRE in divinity nga basomera ddala ebyedda babaganiriza mu twekyabisomaako kubanga tulo tuba tungi so Jerusalem Council lwali lukiiko nga waliwo ebintu ebiguddewo ebyokuwakanira amateeka kanso ekyo ekigireeta bwe baawakanira amateeka in fact sooka olw'okuva ku lunyiriro olwokusatu tukyogereko kubanga ate nakyo kifuuka ensonga olw'ensonga kyegumu ku mutwe gwe twali tetukwataganyiza na Mukama wange kubanga eno Jerusalem Council esimba ekomyawo wema ya Dawudi eyagwa lwaki baleeta wema ya Dawudi eyagwa ne bataleeta ya Musa wema ya Dawudi eyagwa teyali mu mateeka era kyova olaba amulumba amugamba mu inbox ye tiwandinsabye abakazi bonna nandibakuwadde n'otabba muka munno era ebintu bingi ebyabangawo nga kyeyalina condition wema ya Dawudi eyali yagwa kakati amateeka gatuwa eno agatukundi tokolanga bwoti ne bwoti ate era sige gali yiga obutalya bikalanamye okubala okusinza ebifaananyi wema ya Dawudi eyagwa yalina kiyinza okubabuzaabuza sooka osome 15 bikolwa 3 agamba nti abo bwe bamala okusibira ab'ekkanisa ne bayita mu Foyiniki ne Samaliya nga banyonyolera ddala okukyuka kw'abamawanga ne basanyusiza ddala abooluganda bonna bwe batuuka e Yerusaalemi ab'ekkanisa olwokusatu omwami Bikola by'Abatume essula ya 15 olwokusatu eva ku lunyiriro olwokusatu wemvudde musomo olwokuna bwe batuuka e Yerusaalemi ab'ekkanisa n'abatume n'abakadde ne babasembeza ne babuulira byonna Katonda byakoleranga awamu nabo naye ne bagolokoka abamu ab'omu kitundu eky'Abafalisaayo abakkiriza nga bagamba nti kigwana okubakomolanga n'okubalagira okukwatanga amateeka ga Musa. Owulira Jerusalem Council ejja olw'ensonga waliwo gurupu eyayimuka negamba balina okukomola okukomola kukosi kwa Musa kwa Ibulayimu kyebava budde bakwawula bagambye Musa nti mulina okukwata okukomola n'okukwata amateeka ga Musa abavudde mu Yerusalemu
kati awukirira olw'omukaaga abatume n'abakadde ne bakuŋŋaana okwetegereza ekigambo ekyo kakati abatume n'abakadde bakuŋŋaana tukwetegereza ekigambo kino empaka zaabangawo okuva dda naye bali guno omulembe ng'abantu balina amagezi nga bakuŋŋaana twetegereze mufunye omukisa okugamba nti eno topiki n'eno twali tetuzikwataganya kati mwe ng'abantu abagezi mukuŋŋaane mwetegereze ensonga mugambe naye tuddemu twetegereze bayibuli eno naye tuddemu tulabe tubenga bano abebbereya abakeberanga ebyawandiikibwa yegulupu gyensuubira ey'abaharvesters mwe abagenda okulembera revive eddako era abagenda okubeera involved mu revive njagala mubeeremu okulowooza kuli okuddangamu okukyalira ebintu olwaliro waliwo omusawo gwekusenaye tubadde ku ssimu ng'agambira ddala okugema 6 n'agamba nti tolaba okumanya microchip yennyini we batadde ettaala yayase bino ebiyita ku mikutu babiraba naye nze nebaza Katonda nsaba anyambe nsigale nga nkyategeera kubanga akugulira obutamanya bulumanga bbwa omuyindi oyo eyakola ekintu ky'ettaala kakati waliwo balubu nali ngigambira omwana agindeetereko tuziteeke wano zaaka zokka nga zezeetaaga waliwo ne balubu endala ng'akagiteekako ekola masanyalaze ate esobola n'okubeera self reliant ng'olina woonyize omwana nemugambye agindeetere yali agitudde emitwalo 3 kakati balubu eyo omwana n'agindaga kuliko wookwata woonyiga wano kenyini ate akayigira masanyalaze ate waliwo woonyiga ku kantu ako ne waaka kakati mujja kwetegereza omuyindi baalobesa abantu timulaba ono bava mugema omuyindi yeyambula essaati awo n'agamba we going to see watch this n'ateekawo balubu yasooka kuteeka wano we baagenye kati nze netegereza nnyo n'ateekawo balubu neyaka kwolwo yateekawo bwati yayaka mangu naga you see they have immunized he has been immunized I've been immunized now is this thing you see ateeka eno gye batagemye mulabe n'ateeka wano balubu neyetayaka kati nayagala ddemu omanyi bw'oba olimba toddamu kati ye akola ensobi naddamu bw'ateekawo egaana okwaka aseetula olugalo mujja kuddayo mulabe aseetula olugalo anyige wali era utateekibwa lyeganya okwaka naddamu n'aseetula akagalo n'anyigawo neyakayusi emugema kakati banaye okusoma tekuyinza okutwogera nnyo magezi mu muntu okusoma kutuyambaye kwantu edi kuyamba kati ngamba bakola sciences okwetegereza lwaki babanga mu laboratory nze ekyo nekibuukira nawo saakola na sheya saakola nagondi nagamba era yampeereza nemugamba weetegereze ku mulundi ogwokubiri weetegereze watadde olugalo weetegereze ngaolwoli atidde kitalo nnyo nembuuza ekibuzo ekyomubiri omusawo ono kakati eddagala lye bakubye lyali kwidi ye we balikubye we bateeka balubu wano we bakubye ne basigala nga waaka teryatambudde lyasigaddaawo teritambula balikubye omusayi tegulitambuza tigulitambuza eno lyali teryatuuseeyo enaawalala balubu eno obutayakaayo lyali terituuseeyo awalala eno likomaawo ng'omusawo nga talina ansa ate bonna abantu bangi lwaki kubanga abalokole tebaagala kunoonyereza baagala nnyo ensasadde toli bakavuyo obudde banange enkomerero tuse mutambule nga mwetegese mwetegeke terete mutambule nga mwetegese basebe ne bajjabo okubanga mukola ki tulindirira Yesu
tulindire Yesu ekyokubiri omusawo mubuuziza tebakugema tewagema kugema kulala kati abadala vaccination but ekimanyi vaccination muva mu people 6 konze bakugema koko spelling yakyuka ekyukidde ku covid ya measles teyali vaccination aba polio kino kirala gwalala byakola okuddamu konze ekimanyi tibalokingako mu Spain mu 1905 oba mu 7 ne masinga bazamba ntyo endwadde zonna ezajjanga zabanga outbreak nga balwawo nozitegeera lwakuba buli mulembe ogubaawo kiddamu okubaawo nga buli gwafa kati kubanga baagala insurgency bannange era bibaamu n'okusaakiriza keyubudde nesirimu ebamwogeranga nesirimu ebamwogeranga kati atatse bwati mbu yatandika ku bintu nga bwebikwatako bamukusiga stigma banayenga sirimu tomwogerako nga tumanyi ali contagious mpaka amagezi bwe gagenda geyongerago omulembe ogwo ne bamanya nti buluma yaguza ayenda ayenda oba we bayenda oli mu lubuto mama onakoleramu ensobi yakwatibwa nga kikutte kakati nno nabino webiri akati njagala tulizo ninge njagala bino ebyawandikibwa guno omulembe mulala ate twegaseemu ab'omulembe ogwayita kati ate emirembe tagikutulawo bwati nti tabano bonna nalekawo omulembe omupya era wetulaba olugendo lw'abaana ba Isirayiri agenda nga abagira mpola aintroducinga ekintu ekigenda okwongerayo bali ekirala kakati mwe mumanye mwe mwenna abavubuka mwe mwenna abali biro 40 mwenna abali biro 40 mubeere n'okutegeera muleme kumagalazibwa abali above 40 we are outgoing you are incoming omulembe ogwammwe baasuubiza kuyimusa wema ya Dawudi eyagwa ng'amagezi geega ng'ebyawandiikibwa byonna tubiteeka mu telescope gye bayita wisdom and understanding kyekiri kyagamba ndibayimusiza Dawudi ngenda kubayimusiza abali baliisa n'amagezi n'okumanya n'okutegeera era Daniel kyayogera mu 12 olunyiri olw'10 n'agamba ababi tebalitegeera naye abalina amagezi bagenda kwerongoosa nnyo era baliwoomezebwa era mu nnaku ez'oluvannyuma amagezi galiyinga obungi si ku sayiri ya mubi kwokka naye Katonda naye ayina ejje lyategese nga lyabagezi nga tokyayogera kintu kyonna ne kimusiriwaza ng'akebeera buli kantu konna asooka kubuuza is it Photoshop kati bannayuganda 98% tebategeera Photoshop babafukola obyobufuusafuusa Kamada yatukolanga bwati ku kyalo ewaffe nga atulagira tuteeka amasanda ku lugalo lwe olumu ne mulusiteekeko amasanda nti awanike Allah amwoza engalo kati ne tumuteekako ebintu oba ebyo masanda agakutte kati we yagiranga n'awanika bwatyo olugalo nayogera ebigambo alhamdulillah rabbil alamin rabbana tubahaillah alhamdulillah ladhi fi sawatu lima kati bwe yamalanga okwogera najya n'aleeta olulala yasikyusizanga mu bbanga nenvaawo nga akiteeka mata kubanga amagezi gaali mato yanayinza mugaa katulabe zonna kati amagezi agamugamba ati yanjuluza engalo zonna tuzirabe nga Kamada akola obuntuntu obwo nga ateeka wano emwanyi wano mu mukono bwati n'agiteeka wano bayitawo batya wano ako bayitawo babatya n'ateeka wano mu ntevunya kimanyi katugende n'ekyo bw'osoma bitabo ze ndi Muganda nnyo ntevunya kakati uliriza bwe yateekanga wano ng'ataddewo eba emmwanyi
n'agamba agenda kitambuliza muno eggukire mu linnyo agifulumize mu linnyo n'abateekanga wali distance nayogera najja twagenda okulaba emmwanyi mu bbanga kakati ekiseke ekisiraba kyekiseke oluganda terulishuwawo eva wano ntevunya ekangalo collection tumukolerewo waliwo concentrate gakulowa bayitawo baconcentrate gakubitagasi kino kyeyakolanga bwati nagolola omukono emmwanyi yo neebuuka kati nze natululanga nnyo nga ndabanga evudde mu linnyo nenzirayo negiteeka wano eve mu linnyo kati nga sikikola nnyo njagala egwe wano wendaba ekemera wano nga weeri engamba kamada nga kamada ne bwenkola mupiira gwange n'agamba guleeta ate genda onkolera n'omulala agamba wayi sina tafuuse enkoko natyanga kamada naye nga kulowooza kutono kwe kwaba kutuna amagezi gagange nga tegakula nga tegannakula naye abantu babazanyira ku photoshop abantu babalaga nukula buli kintu kyonekiyiseeko mama nyabo kano tonnakalaba teyetegereza kakati nalaba n'abekinusu abo abettaala buli akkiriza nkweyo ettaala eyakanga bagemye nkukakasa yuwabaka waati olina n'ekizibu nga bagemye omusayi gonna ne gusatulatinga eno ate ettala neyakako waliwo empiso yayingiridde ng'olwo kyaleeta abantu bagambe nti wali bataddemu kiipu kiipu yeyazze kiipu si yali kwedi era omusawo mugambye era ekyo ekyawandiikibwa nga kiipu yenamba amaliriza ayombe buyombe musa yafudde kati yoswa yebeegiriisa musa kasita yafudde kintu kati mwagala okukyusa ebintu by'omukulu omusaba ayombe buyombi ganyiririzi mubuze anti ffe tulina kakomeri kaffe mu mateeka nti bw'otasoma nnyo bitabo arguments oba ojja kugamba nga timutwale eri obaoliatwala eri anti tomanyi tolina kansa obanga tomanyi lusuuku apana jawo kumbe ekigambo ky'oluzungu yekibuze olina gyoyagala okugamba naye ka argument togiyina. So ladies and gentlemen, njagala obategeeza mmwe temuconcentratinga mmwe abaomulembe guno temuconcentratinga ku ebyo. Mmwe abavubuka don't get excited with this reasoning nti kibu tebagenda kiteekesaamu mpiso aye tebagenda kiteeka wano. Oli musawo mwe muteeka implant mu bantu. Implant mu vaccination temuva mu 666. Implant kiva mu 666. Kendo kigatte naye bameka mutaddemu implant nga kyo tebwakiti. Guno omulembe mubeere nga mugenda kwekuuma ekizimbulukusa eky'abafalisaayo. Ekizimbulukusa ekyongeramu mumanyi kyetandise banaire tayinza kubanga etandise gwe ate gwe mu Uganda kipu ne wezirijja balizibba abamu ne mutafuna ne mubeera lake ne bakwata mpola mpaka enkomero weerituuka ng'ewamwe tebanatuukayo nga bwe baagaba emmere baali bakugabirako emitwalo 4 covid naggwako ne sente bakyagaba bakwata mpola bataba baweza omutwalo gw'abantu ng'ate biggwa biwete edda bwalaba nga abazinyi nga tobasobola bali mu ddiiro bwe wajjanga nga bakuyise
ng'osooka otegula eddiiro nga weetala ng'obagiroti ng'obagira ofungiza ng'ojjako ekooti ng'osooka ogyesiba ng'otereeza eddiiro ng'osambasamba obusubi obuliwo buli omu ng'asuubira amazina oluyimba ne lugwako novaayo tumusubiddwa agamba alabika abadde agamanyi kuba twali tumanyi w'oyimirira ne bw'ozimba ne bw'okutama ne bw'oyimirira sitensi amagulu gano obugere obunkenke nga buli omu alaba ogenda okukunkumuka kumbe terikyogera kunyeenya wadde akatono. So ladies and gentlemen, tubadde ku wema ya Musa eyavaayo nti byetaagamu okulizoninga ne mutegeera text. Temusoma Bayibuli ng'abasoma amateeka ga Musa bwe gaabanga ku bipande, naye musome nga mugerageranya n'ogerageranya ng'osomako ne ku bitabo ebirala ng'olaba ate bano bwe bakigaziya. Kati bano Jerusalem Council empaka bwe zaabakwata, empaka zaali z'amateeka. Amateeka ga Musa ogawakanira tegaatandikira ku ffe, era si kivve, era si kyama kya kkanisa okugamba nti zikwataganye naawe mu mateeka. Ate ekyo tekingobya lwakuba nti kano abantu abalina kanaliti bakirabanga ekyo mbu yamuwakanya omuntu bamutukufu eyenkanidde awo banaekale mukuye mubi kani imagine mbu yamuwakanya kananze ntidde n'omutya. olabaki olaba inanasi Pope abakatoliki bagamba the Pope is infallible. Infallible. Papa tayonoona, Papa takola nsobi, Papa bikyayogedde kyekiba ekituufu. The representative of God on earth. Kyava aleeta n'agamba mbu ensi ya rectangle. Galileo baasula telescopes mu 1515 ne babatta. Papa gwabwete ndi Papa nga yemukyamu oyafe si around yeje ensinga ebeereko around si ameza otuuka eri ogwayo Papa wagambye kagali basebo ne bannyabo ani yamaliriza nga yemutuufu veresa yamaliriza nga yemutuufu. Kakati bano batume balamba mwe temulina batume ebyammwe ebyokweyita obwekisibifu naye bano baali batume 12 abaasooka be bamaze okufuna protection ne bagenda mu Yerusalemu walabula obudde butusi. Tweyongerayo tuli mu bikola batume 15:6 olw'omusanvu bwe waali okwawukana kw'endowooza kungi Petero n'ayimira n'abagamba nti abasajja abooluganda mumumanyi nti okuva ku nnaku ez'edda Katonda yalonda mu mmwe ab'amawanga bawulire ku kamwa kange ekigambo eky'enjiri bakkirize bakkiriza ne Katonda amanyi emitima n'abategeeza bwe yabawa omwoyo omutukuvu era nga ffe n'atayawula ffe nabo bwe yalongoosa emitima gyabwe olw'okukkiriza. Kale kankano olira principles ayogera bwe bawulira ekigambo ne bakkiriza ne baweebwa n'omwoyo omutukuvu era nga ffe. Kale kankano okemera ki Katonda okuteeka ekikoligo mu bulago bw'abayigirizwa bajjajja kye batayinza kutwala newankubadde kikitayita ekikoligo amateeka ate nno n'agamba mbu bajjajja nabo kyabalema mbu ne bajjajja kabalema ne bajjajja kabalema era nze nkubuulira bajjajja kabalema ne mukristaayo naye nayagala okusomesa amateeka gamulema kubanga ojja gasomesa ate olemu okusinza ku sabbiiti okitegeera era gabe nga gakulemye ate go tebamenyako limu si enneca yaago tokwatako limu ate tokolako limu. Bw'okwatako erimu gonna olina ogakwata eyo ne bw'otagendayo mu Baluumi 5 Magalatiya 5 olwokuna olwokusatu olwokuna n'olwokutaano gonna oba olina ogakola ate bw'omenyako erimu eri Yakobo agamba gonna oba ogayiye yenneca yaago. Kaakati bano abatume bagayise ekikoligo. Tuli ku wema ya Dawudi gali eya Musa bagiyise ekikoligo ekyasibwa mu tuleme kuteeka abaluganda ab'amawanga ekikoligo mu bulago bwabwe. Lwaki atwawuteeki ab'amawanga? Kubanga Isirayiri amateeka gano gakyagivuga era bwe twali mu Isirayiri twasaba ku Saturday
mwenna fenna Isirayiri teri lugezigezi ku Musande teruma public holiday ate mu Middle East public holiday bawoti Friday kubanga namwe balowooza nti Friday ye Juma kati akubasomesa nti ekigambo Juma kitegeeza kuŋŋaana bo balooza Friday kyebayita Juma akati basebo ne banyabo soma walabule abantu abatenda mwabo mulembe abavubuka mubeere sharp abavubuka mubeere sharp mubeere knowledgeable mubeere nga mulizoninga omulembe ogwaffe tegubadde mu kulizoninga father kyagambye ogamba bwa ye father teriyo kuwakanya mukulembeze mu mulembe ogwaffe ogwammwe omuntu bw'asomanga muddire iyi wano wagambye gwoti naye nga kino kiri bwekiti muddire kati ate ogwaffe tegumanyidde kuwabulwa bwowabulwa oba owalampye era oba ogenda kufuna ekikolimo era oba okutta emafuta tewajabye komenti eyo olwo yagambye bayibuli egamba tukumakoyo mukama bwe yafukakama otyo ng'owulira ddala kati eyo omubuuza old ayu era natandisa obabuuza bw'abanga tasussana mu 5 omanya alina ejjajjaawe oba alina omusumba akulemberwa abasumba abakadde abo abagamba abagira bwewatuuka ne muddukawo abatalina association nabo abezimbazimbako ebikomera. You have to associate with people abantu bababuuza ebibuuzo ekyawamya Catholic Church father tayogerwako papa tayogerwako kyekyagiwabya era ne okutasoma bayibuli nga tebakkiriza gisoma sosodoti yasoma bayibuli ate bagisoma mu nnimi ze batategeera domino sacramento dolometi solo fasodo kakati bano bakatukire bamiinisa ifwe nababyogera mu kuyimba teri muntu ababuuza lwaki musoma muyimba Yesu nayingira mu yeekaalu namenya nasoma mu Isaya mu sura 6 olunyiriri olwokuna nagamba madayo n'owulira olinga nakulukuta nanuka bano tebamubuuza lwaki muyimba buyimba ati mutumalira obudde lwaki obudde buggwawo bwomalira okuyimba oluyiri bwomalira okuyimba nga obudde bugenze ebyo na teri ababuuza teri abuuza lwakikola bwe tuti teri ababuuza sapule yavaawa teri awakanya kyebayita eddiini. You have to follow unquestionably. Lwaki buli kaseera tumenya akagaati lwaki kaseera mwerabe kubanga mukikole nga olw'okunzijukira buli lunaku munaamujjukira ebyo na teri abibuuza naye omulembe gwe mugendamu oba mmwe gwe mulimu temwekwata kuffe ba outgoing mubeere nga mubuuza ne bwe mba nze njogedde ekintu ate nze nzirayo kati nzirayo ekintu nekyetegereza era waliwo omwana waŋŋambye njagala nange kusomesaamu yotyo Yefusa teyasala mwana we Yefusa teyasala mwana we yadduka busi n'agenda ku lusozi omwana n'abulira eyo kalizaawo siwakana nawe nomugamba nti wasomako kitundu mugambe weebala kunsomesa nja kuddayo nsome nyinza okuba nze sasoma kyangu nnyo nga gwe wasomako ekitundu kyangu nnyo era olwaleero omwaka gwe nnyina oba okuddamu osoma esitole ya Yefusa kubanga abadde mukalambivu nga kyayogera kakimanyi naga nange kankole ki kankusomese kankuwabule kankuwabulemu ng'awabula okay ale tabuuza kakati gwe mulembe gwe tulimu nga omuntu togamba okumyeko gwe yafubako amafuta omukomyeko abasamize batwe bakanga nga buli muntu totunula emabega agenda okulya embuzi abali basebole banya bebyo byokukangakanga tibikyaliwo bano babano batume naye bakayana mpaka Yerusalemu somo bamaliriza obudde 11 naye tukkiriza okulokolebwa lwa kisa kya Mukama waffe Yesu. Bannange buli ayogera ku kisa togamba nti wa kisa bigenda extreme grace
bano be batume beboogera. They were grace teachers. Yes. Bonna bali ba grace teachers. Agambye naye tukkiriza okulokolebwa ku lwa kisa kya Katonda. Enjawo yakoba kyogera obubi. Naye bwe tuba tukkiriza okulokolebwa ku lwa kisa kya Katonda. Yongera basomere. Ekibiina kyonna ne kisirika ne bawulira Barnaba ne Pawulo nga banyonyola obubonero n'ebyamagero byonna Katonda bye yabakozanga mu bamawanga. Abo bwe baamala okusirika. Yakobo n'addamu n'agamba nti kino kye kiseera abamu musooka musirikeko. Si kulwanga obadde walabanya kifu. Kyabasajja buluganda mu mpulire. Simyoni annyonnyodde Katonda bwe yasooka okutunuulira amawanga okugiramu erinnya ly'abantu. Ebigambo by'abannabbi bitabagana n'ebyo nga bwe kyandiikibwa nti oluvannyuma lw'ebyo ndikyuka ndizimba nate weema ya Dawudi eyagwa. Mbu oluvannyuma lw'ebyo bino byagwamba oluvannyuma lwabyo eby'amateeka ngenda kukyuka nzimbe weema ya Dawudi eyagwa. Oba weesaana kumanya ki ekyagisuula oluvannyuma lwabiriwa agenda kukyuka ddi azimbe weema eno. Weema ya Dawudi erina njawulo ki ku weema ya Musa? Weema ya Dawudi eya Musa alina ebitundu bisatu, oluggya awatukuvu n'awatukuvu awatukuvu. Eya Dawudi essanduuko yo yalina sanctuary, essanduuko weebeera. Era eggigi lya yeekaalu emabega we baateekanga essanduuko awo wasigadde nga wabeera weewa. Era eggigi eryo bwe lyayoleka nga buli omu alaba bulungi ebiriyo. Tuli ku weema ya Musa. Yes, erubirira eri apex climax y'ebintu. Ye eyagala watukuvu awatukuvu. Mweno weema ya Dawudi nga buli muntu yenna asobola okwetuukira. Weema ya Dawudi eggigi terina kubeawo. Tewabaawo baani abalina okutugendera okutulingiriza mu ggigi. Naye tubaterawo obuteezi matiriyo. Mmwe musobole okuba nga buli omu asobola okulingizaayo. Nga tewali akukanga tolingiza bwe yafutibwako amafuta. Toyogeranga ku amafuta. Okutte ku mafuta. Ebyo nno bijja kubajjako okutegeera bakati we mulimanya amafuta kiki mu Yokaana ekisooka 2:28. Bwe mulitegeera amafuta kiki mulimanya kinamu abamu mwafukibwako amafuta. Mundagaano empya soma. Agamba okumenyeka kwayo ndi kuzimba nate era ndigigolokosa abantu abasigalawo banoonye Mukama n'amawanga gonna abayitibwa erinnya lyange ku bo. Bw'ayogera Mukama ategeeza ebyo byonna kuva ku lubereberye. Kyenva nsalawo mu mawanga kyukira kyenva nsalawo mu mawanga kyenva nsalawo tuleme okuteganya abava mu mawanga. Tuleme kuteganya abava mu mawanga. Kitegeeza biri bibadde biteganya ki? Kuteganya. Tubayamba kujja bajja kutegana. Tuleme kubateganya. Tubakole tutya? Naye tubawandiikire bewalenga obugwagwa bw'ebifaananyi n'obwenzi n'ebitugiddwa omusaayi. Kubanga okuva edda Musa alina mu buli kibuga abamubuulira nga beewale obugwagwa bw'ebifaananyi okulya ebitugiddwa n'obwenzi. Kakati ebyo byokka bye tulina okwewala okusinziira wano okusinziira mu Jerusalem Council. Weema ya Dawudi eyagwa era ebyo bye byakikubanga. Weema ya Dawudi obwenzi bwali bwagitwala ne bugiwamba ng'obwenzi bwabakwata nga tayita kwanaaba. Yagetudde obwenzi kati yagizimba weema ya Dawudi eyagwa. It is a tabernacle of worship. Yakusinza yakwebwanyisa bwenzi. Era obwenzi bwe buli we bukuba ne Sitaani akimanyi ne kikuba weema ya Dawudi bwenzi. Era amanyi wiponi gye yakozesa nakati gy'ayagala akozese. Era ku mulembe gwammwe mwenna abaddako temulowooza mbu ekigenda obbakuba lack of information. Ekigenda obbakuba temulowooza nti kusinza bifaananyi. Ab'ebifaananyi bagenda kuba bafudde abakyasinza amalaabu. Naye ekigenda okubakuba
bakiyita bwenzi kulya bitugiddwa olw'ensonga tulya bingi byetutategeera. Abaana balonda ebikoko nkoko ze zaabaziwadde obutale zifa n'abisala n'abyokya n'abiteeka wali ne mulya. Embwa bagitomera omwana n'agibaaga n'abaguza kubo ne mulya oba ne bakolamu sosegi. Embizzi efa yokka ne bagireeta yafiiridde mu lusuku bagitundireyo beekwese. Kyova la Bayibuli yeegamba erindoza mu Bakolisi ekisooka 15 buli kye batundanga mu katale mukiryanga. Agamba mu katale kubanga akatale ko kaba organized bakasuubira obutabaamu bintu bwe bityo. Nakaba buli kye batundanga mu katale mukiryanga nga temubuuzizza ku lw'omwoyo. Ekitegeera nyinza okusoma awo bwe watyo oba Balumi 25 okwekulyawo. So buli kye batundanga mu katale mukiryanga. Kati ebitukuba omulembe ogwaffe oba ogwammwe byebyo naye bw'olwanagana n'ebyo ebifaananyi nga bikulimu omukazi akujjudde yenna worshippers of women ng'olaba oba osanga omusumba nga bwe bataba benzi nga they worship their wives. Kyekyo 1 Corinthians 10:25 soma. Buli kye batundanga mu katale mukiryanga nga temubuuziza kigambo olw'omwoyo. Very good. Kakati ebinyamanyama ebyo bwebityo yali abagamba babyewale ng'akyalina ensonga eri evvuunula miiningi y'obulamu mwabali okulwokutaano nga nsomesa ku muntu w'omunda. Obulamu bwa muntu bw'ennyama bwonna bubeera mu musaayi. N'atugamba twewale n'omusaayi. Twewale ebitugiddwa twewale omusaayi kubanga tuba tuli obulamu. Buli w'ogunywa buli w'okwomba Numaani edde waffe yafumitanga omuntu ekiso n'akomba ejjambiya. Oyo yali ki? Numaani yali ku mulembe gwa Boti. Numaani oyo gwolaba bwe yatukolanga eyo batukola effujjo basanga omusajja omunene atudde awo bambuuza man what is there inside? Ne bayikebera Museveni. There is something wrong. Oyinza okuba okozesa Museveni muyekera sala. Ne basala cwa ng'otudde nga tebagenda kukutunga ne bayiwa ebyenda ne bakomba ekiso n'ataduna ebyo ebyali ekibuga ewaffe. Naye bino byonna basibule bajjabo tubibagambye wema ya Mose ya Dawudi eyagwa ebintu ebyagikuba bwenzi kusinza bifaananyi misaayi buli ebitugiddwa. Kakati wano batugambye ffe bye tuba twewala nga immediately nga yakwogera nti ndiyimusa wema ya Dawudi eyagwa. Dawudi yennyini kabwejungira obwenzi bwamukubanga weme mpaka bwe yagwa omusaayi bamugana okuzimba kubanga yali ayiye omusaayi mungi. N'agamba tonzimbiranga engalo zo zijjudde omusaayi. Katonda omusaayi o agwa respect ala obulamu bw'abantu bungi n'amugana omuzimbira yeekaalu. Omwana we alizimba engalo zo omutali musaayi tusobole okukwata ebintu bya wema ya Dawudi ng'akyuse okugizimba. Wema ya Dawudi kyekintu toyinza okusomesa Floreya. Kinene nnyo kubanga tetutuulidde nnyo Dawudi ng'omuntu ne bye yakola. Era kyokola mu Zabuli waliwo Zabuli zetuyita Pentento Psalms ziri 7 nga zakwenenya. Pentento Psalms ez'okwenenya 6:36 Pentento Psalms 6:32 38 5 12 13 13. Those are called Pentento Psalms. Kati zabanga nyingi mu ngeri y'okwenenya. Naye Dawudi eddakiika nga 3 zokka. Dawudi alina abaana 22 ng'alina abakazi
mwaba abana babiri abamu yabazaala mu baconcubines era amanya gaabwe amanya g'abaana gaabwe amanya g'abaana Amnon ne maama baabwe kati Milka yatazaalaika oli eyamusekerera yazina Saulo n'aseka kyovula mwene wema ya Dawudi offertories zetukola worship, praise and dancing ebyo byonna collectively biweesa Katonda ekitiibwa era babizanyira muno okubigereka kyangu nnyo kubanga byasettinga precedence Mikali yagamba nga weegyegudde nga weweegudde nnyo maama mu maaso ga Isirayiri n'amugamba tajja kukomba ku mwana wadde ojja kusoma osisinkane mu maaso eri mu by'omumirembe nga bamulaga nga yalina abaana 7 abaana abo baali baani? Baali ba muganda we. Tebaali babe yazaala kuba yali akyali n'abakuze mutototo yafa ono n'abakuze. Okay, ndowooza yagala gabasome amanya g'abaana oba bakazi be. Tusome bakazi: Mika, Ahinoam, Abigail, Mark, Haggith, Abicha, Egra, Bathsheba. Abalala tebamanyikiddwa. Maama wa Dawudi yani? Maama wa Dawudi anti ye line ya Bathsheba. Mama we. I'm not very sure. Kuba kimanyi maama we si yali azaala bana baana baalewa Jesse. Bwe kiri? Maama wa Dawudi oyo yazaala abaana 9. Bane bano kwe bali ba Eliabu. Okay. Maama wa Dawudi yalina abaana 9. Dawudi yali ow'omwenda. Kakati bali bamuyita Netizebet. Netizebet but Abid. Mbadde simmanyi. Lyerinnya lye nga litegeeza epiira oba she will be a pillar oba she's a pillar. Omukazi empagirwaka. Okay. Kati yazaala abaana abo. Yazaala bano bonna ba Eliabu. 9. Yazaala 9. Kati yayinza okutabakuwaawo era erisiti eyo yonna nze ngiina Abitabushi Mayi baani 9. Era yayirako otoza n'abawala n'amanya weegali. Kati oyo ye Dawudi yabeeranga eyewala tunda ndiga ye yali omuto. Abeereyo mu nnaku ye. Kakati mu ndagaano eno eya Dawudi eyagwa, mu wema ya Dawudi eyagwa, ye wema etatunuulira kika ky'abantu. Awo Katonda wagenda okukomezawo ekigambo ku mulembe gwammwe. God is not a respecter of man, of persons. Tasosola mu bantu. Era mutandike okussaamu ekitiibwa. Mukabe mwana muto ng'alina ekirooto. Kati ate omulembe ogwaffe bwe gukyatunulira embuto ekimotoka gamba man of God etyo ebyekiyaayi. Kati ogwammwe gugenda kuba so technical ti omuntu gwe mutalowoozaamu kuba wa muwendo yagenda okwogeranga ebigambo ebyentiisa. Gwe mutasuubira nti Katonda ali naye, gwe mulabanga omuto mu mmwe Katonda nga gwagenda okufukako amafuta abeere ng'akola ekintu ekitasuubirwa. Wegamba omulembe ogwammwe mubeere sensitive ebigambo ebigamba temugaana ng'ayogera. Obudde bwabyo butuuse. Obudde bwabyo bituuse. Ye wema ya Dawudi. Dawudi ye yatuusa abaana ba Isirayiri ku their final destination. Eyabatuusiza ddala ku ntikko y'olugendo lwabwe ku lusozi Sayuuni, olusozi olutukuvu. Kati olusozi luno luli physical ate era luli spiritual. Kakati ku mulembe guno ogwammwe mmwe mugenda okwasibwa akati akasembayo. Nolwekyo mubeere beegendereza, mubeere sensitive ku bye musoma, mubeere sensitive mukebere buli doctrine, mumanye temumala biseera ku bintu ebimu.
guno omulembe ogusembayo nga bwolaba bwema ya Dawudi yatuusa ye yalwana n'abayebusi n'abatta n'aba ng'abazeeyo obulabe bwa Isirayiri ye yamalawo obulabe ye yagatta Isirayiri yonna ye yesitabulishinga Yerusaalemi oyo Dawudi gwolaba Dawudi n'abeera kabaka wa Isirayiri yonna kuba era Katonda yali ekitegeka nti wanudde ajja kubawa kabaka nga muntu. God was their king. Ye yali kabaka waabwe nakwezesooka naye Katonda wadde kyabuli mu pulaani bo ne baagala okumwesooka nga bakozesebwa sitaani ne bagala twagala kabaka atufuge ng'amawanga amalala n'abagamba nti mwagala ng'amawanga amalala nti ye n'abawa Sawulo n'abafuga ng'amawanga amalala n'abakaabya akayirigombe era yamaliriza agudde ng'agenze mu masabo. Naye ebiro we byatuuka Katonda byasuubiza n'abalondera Dawudi. Bayibuli gweyogerako mu Samwiri ekisooka sura 16:15 as a man after God's heart. Ekyo Bayibuli ekiddamu emirundi ebiri ng'egamba Katonda yeerabidde omuntu alina omutima naye Oluganda egala gulinga ogugwe. A man after God's heart. Omutima okukwatagana Katonda gwe yali ayagala okukwatagana n'okwa Katonda okukwatagana ku byayagala. Ekigambo after somebody's heart kitegeeza kukwatagana bikwatagana balina ebiruubirirwa ebifaanagana. Otyo ekigambo ekyo kikozesebwa kye bagamba abafumbo eri mateeka kye tuyita consensus ad idem. Okukwatagana okwo kye yali agamba ye Dawudi. Batuleetera Dawudi. So basebo ne bajjabo gwe mulembe gwammwe kyobukulembeze obwammwe Katonda anoonya omuntu alina omutima okukwatagana n'ogugwe after God's heart. Katonda kikyayagala mu budde obwo ekisanyusa abantu si abantu kye baagala si abantu kye banaliyakitingirako obulungi si ekijja okubanyiza naye mu budde obwo kyova olaba muguno omulembe gugenda kuba bwe guti. Mbakubira ekifaananyi ky'omulembe gwa Dawudi. Twagala abantu abagenda okusoma Mukama bw'ayagala kibagamba abagenda okusoma Bayibuli bakole study nga talina kituuti nga teweetegekera kubuulira limubeeremu ng'abitegeera bw'atyo bamuwe okubuulira abuulire ebimaze okubeera assimilated mu ye ayimirire ayogere nga musabi musomi ategeera alina amagezi. Omwoyo omutukuvu nno olwo yeeroboze era amusengekera ebyokwogera. Bano bonna bonna akapapula kange empewo yakafuuye abo bonna Mukama agenda atujjamu mpolampola. So mikwano gyange yeweema ya Dawudi twagadde ebya Dawudi tebikoma byonna mubimanyi ebisanduuko byonna mubimanyi amaziga ge gonna buli kintu mukimanyi kimuzze muwulira byonna naye ebyo ensonga ezo mukulu nnyo muzitegeera muzirowooze muzigaziyizibwe mumumanye yali muyimbi Dawudi yakubanga ennanga emizimu ne giva ku bantu bwe mulembe ogwetuddako omuzimu ne guva ku kabaka mugenda kubeera mu mulembe ng'ebyobufuzi byammwe nga babafuga baliko emizimu nga naye amaanyi gammwe agaba delivering nga gava mu kino kimukola babukuba ennanga ng'ennanga ya mwoyo nga ku luno obulanga asobola okutandika oluyimba mu saavisi nga si solist yalutandise olira Yesu ali wano nga luvudde mu nnanga ekibiina kyonna ne kirubaka ne kiruyimba nga ku luno tewaliwo odazi zino temulaba ze mwakoppi kubanga mwakoppi ebyaffe ebifu yimba ennyimba 3 ng'oyimbako 2 ng'owa munno omuwanga oyimbye emmeka oba bw'oyase oba tasse olina okuwaamu ono kwaya mistress owa munno ati oba omwoyase naye omulembe ogwamwe gwera kuba sensitive nga when the spirit comes down we pray nga tunaaba ng'ekisabe kiba kisse omubuulizi tolinnya ogamba it's swell
kyetwagala kyekisinga nga mwatula ekisa. Father, we thank you nga mwebaza olwa savisi nga mweyongerayo, naye kati muli ku formalism zaffe. Formalism pastor yalina okubuulira, watyanga oli alina ekigambo atudde eri, watyanga waliwo omulala okuba mugenda kuba very sensitive, ate nga mulina amagezi, mumanyi we mukwata ensobi, mumanyi ebintu nga tebakyabagetta photoshopping, nga tebakyayinza bagete kubya photoshopping. Kitegedde ekigambo ekyo. So Mukama abatuweere nnyo omukisa. Weema ya Dawudi kozi tukyajongerako tufune ebibuzo ku Friday oba n'okugikomya tugenda kukiraba nga Mukama bwana bayagadde, naye nga mpanvu nnyo, ligenda wala, ligenda buziba. Akusabire Taata mu linnya lya Yesu, kwegaiddewo omukisa, tuwa amagezi mu nnaku zaffe, tuwa amagezi Mukama, tuwa obuvumu, tuleme kutiisibwa ebigambo by'ab'obuwangwa, ebigambo by'abannansi, eby'ensi, eby'obuwangwa. Twegaidde tuyimusa oteeka waggulu w'emmeeme z'abantu, emmeeme embi, emmeeme ezikolera downfall, tuyimuse, twongere amaanyi agasomesa. Yimusa abavubuka yonna gye bali, abavubuka abagenda okusoma Bayibuli nga bagiraba ng'akatabo akatini, abavubuka abagenda okusoma ebyawandiikibwa mu kutegeera, mu kubibuuza ebibuuzo ne mu kukola research, bwe mulembe gw'obuyimusa. Taata nkusabye era byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you so much. Tujja kulira ebibuuzo ku Friday and your reaction is Amen.